zira ku Nabatanzi. Ono dana Nabatanzi. Omujja wa ye. Oyo yo yo. Njagala kumayebwe mwisanga ni Nabatanzi. Mugunyo muzibu ogwo. Hmm? Mugunyo. Oli mugando manyo omanyo. Omwami Lwasa, kyakoze dana Nabatanzi ku TV. Chika imbu mugunju na inga mri mtia wadia mwasibi mtia mwasuze mtia kansubile mri bulunji yona jamsinzi de okulabila ata naba subscribing mkua nu kusawa soko subscribing Meran K News liking eno video sharing wa commenting ateka kwa notification bell ako kadewe nteka yo video obelenga tojisuwa na inga mri mtia kansubile mri bulunji yona jamsinzi de okulabila munange omwami Lwasa Emmanuel yabadde akyaziddwako wali eri ku Baba TV ngali kuka interview akamwao ku Baba TV naye banange kyakoze Diana Nabatanzi chika kyamukoze chika ye Diana Nabatanzi alabye ne Lwasa yamsomeddawo namwogerako ebigambo bingi nagambanga nga wali omugunju nayogerawo ngawe yamushopingira ebintu kumpi bya millions 3 ngamanyi mbunage namutwalako mu bakadde be nga baplanize ngagena mbajajabe naye batuka mukubo ate ebintu nabijja mmotoka nabiteeka ku boda era boda zeza mutwala nagambe kye kintu kyamwisa bubi nnyo era amwogeddekawo ebigambo bingi nnyo nga si birungi wadde n'akatono nga si birungi wadde n'akatono nga okiwulira kwe gamba Diana Nabatanzi Lwasa wamukola bubi nnyo wamwisa bubi nnyo musajja wattu akwekokola bitya era n'anyumya n'engeri bitya we baasisinkana we baamitinga n'agambye era yali atutte bulango eyo ku BBS Telefina ne bamuwa Nabatanzi mbu yabamulangira obulango bwe naye nabo ne beekola mu business we bato we bakwatagana ayogedde bingi nnyo nnyo ebikwatagana ku Nabatanzi we baali bonna nga bakyali mu mukwano naye nga bibi byereere nga okiwulira tamwogeddeeko kirungi wadde n'akatono naye ngenda kuba mbalekerako waneeno video ye mumwerabireko ngasomera Diana Nabatanzi byonna bye yamukola ebyamunyiiza ebitamusanyusa ne kati paka natuuka ng'akyamulojja so video ya Lwasa ino genda kuba ngibalekerako naye nga mubeere bulungi mweraba zira ku Nabatanzi ono Diana Nabatanzi omujja wa ye. Oyo yo yo. Njagala kumayebwe mwisanga ni Nabatanzi. Mugunyo muzibu ogwo. Hmm? Mugunyo. Oli mugando manyo omanchi waita omugunyo. Guba guli ankoko. Gwe manyi gubanga kipusu oba. Simanyi bulungi. Kibanga kipusi nenga si kipusi. Hmm. Ati wenzira ku Nabatanzi nakola byanko bisi. Nabatanzi omujja wa. Ah mujja business yange eri yakula ya Lwasa Events katine ntwala obulango bwanku TV ne bankwasa Nabatanzi ndi yagenda okulangira ne mwekola mu business ne twekola mu business endala gwene Nabatanzi ne twekola mu business endala tamuze kintu kyaffe bitugendera awo olu akugamba ayina omulenzi tayina muntu Nabatanzi bambi yangamba titaina muntu yanga sina muntu atani nga nange ndaba ndi free surrounding nga nayo mumaaso mutambude ne Nabatanzi nebigaana nebirema kyekikulemesa Nabatanzi kuba mulabanga omuwala omukkakkamu yadde gwe omuyita mugunju si mukkakkamu gwe nga bw'olowooza first of all nze saagala kubba bintu by'abandi sagala mukyala nga mujje ku street ne mutwala nze ndi musajja mukulu mukyala eno ndi n'omwanjule waabwe ne muwasa ndi manya nti n'omukazi wange waliwo abamumpa ate ye siibi eriko wamugamba nga ogenda okumwanjula ewaabwe nga agamba ngaayagala
kati waliwo olunaku lumu lwenolimanyi nti nfunye chance naye olunaku lusiriwerabira najja waka ngenkera Sunday nga Sunday takola nange sikola kakati bwatuuka nagamba enkya ngetakenda kulaba kuba olwomusula mwenna mubeerera ddala wamu olwa apartment yetwalinawo emengo aleeta pulogulaamu eyogenda okulaba bazadde abazaala bazadde be oba taata we ha nenga leero nonubazi kanzigyeyo naaga omubuto balaba omwami bajje balebe ku ddenze erive erive masaka munnange kyenakola nga muganze nasooka okukeera nga mugamba atugende tusopingira abakulu nga tugenda mu supamaketi nangula ebintu bya miliyoni ezi anvaayo tuba tunate okutuuka kuliwe taawe busega nga nyongerako bya mitwalo ndo zangaana siri mubiri kitundu ddo muddawo olwo antwala tugendeyo ku luguudo lwemitiana naye waliwo ate olwekise oluguudo lubaita olwakiseka oba oluguudo lugende ewakiseka bayitayo temangalo esaivizeeyo akati tugenda eyiye no yagireka waka ali muyange maybe tubiguze tubijjuza muze na mwami atudde ng'omukyala tubatuka ku petrol station nanga ayimirira naavaamu ne muga kiki tyati andina okufuna naabantwala alikuba bodaboda naayita bodaboda ezi nezimukulembera nangamba gulawo wano bootu nagamba ababodaboda njagala muteekeko ebintu bino byonna nange munteekeko kinasoboka ko bodaboda nti tujja kusobola nti fena enyumba tugitikka naye nga tujja kutuula bulungi naye nga tujja kusobola nga booda zipakira bintu ziteekako ebintu ku tanka ku kizibi nga booda ejjula naye ndalange webula katono okujjula nga naye zigagandigaga nti kanzije nga ngamba Nabatanzi ono yenyirinyiri wala Nabatanzi ono mukwano gwange tomuwayiriza asi sola muwayiriza ate wagambye oli mulokole ndi mulokole tolimba leda nga yeteekako nga gamba ati olunzi mutima wuli nga nti naye anagenze obwa ntayagadde muloke mutuuse yenyo mutwe boda boda nakatuulira akasembayo nga kaidiriza etisa ebintu ne bagenda lwaki tubagoberera olwo mpolampola toyagala kumalako muntu mirembe ati munaye omaleke omuntu emirembe mubaze waabwe nezigenda nensigalawo nga ngamba ensi eno omukyalo ono tayagadde ndabe bakaddebe ate abatali bataata bajjajja anyenye nnyo omutwe agenzeeyo nti mulinda awo nawuli obusungu samulinda namulinda nenvaawo waliwo webaita oba waliwo batunda ebyokulya kuba eryo nenvuga nengenda mu maaso nentuula nenywa ekyokunywa nenywa ekyokubiri nga neewuunya ensi eno ngenda okulaba ng'akuba oliwa nga sikulaba wano nemugamba ninda awo kanzije owulira nenzija nemuteekamu nga musanyufu nnyo munnange basanyuse bakwebaziza nnyo ekyali akyogera yali tayinza na kwekiina ane ndeebazizza ane mmanyi
Abe ya jogerako. Hey. Mwewo ya nyo. Netuvuka, netudayo. Ngo mwana muwala. Wala itaina chitucho na chana charaze. Nti abe wabwe. Bachitengende. Nti obali waba wadee bintu. Obali waba dayagaro balabako. Netudayo. Katino kuoluo.